Olufumbo olukadde bw'olulaba lulwanya embwa ng'essanja basala, ate bw'olaba embwa eri omwana gwayo ng'ogw'emmangala teguuyite. Na bwe kityo nno sijja kwesumaggira mu bigambo ng'omusagga gwa Nakkobyo. Muli omuti abalungi abatugoberera. Muganda wange Prosper, weebale nnyo okutambuza olulimi luno. Weebale okumanyisa abantu obuwangwa bwabwe n'ennono, kubanga kibakakatako okumanya oba okutegeera ebyabwe. Kale katubuulire abantu b'Omutanda, abandi balitegeera dda kubanga munnange ebintu bino abamu bayinza okuba nga tebataddeyo mwoyo, ate ng'oboolyawo balibimanya mu dda. Omanyi bagamba ekiba ku mulungi kimanyibwa dda. Naye twasembayo nga tubabuulidde ensonga ezifa ku kukuma olumbe. Kaakati olwaleero bassebo ne bannyabo mutukkirize ate tulambulule ebikwata ku kiraamo awamu n'okutambuza olumbe mu bufunze wano mu bufunze, kubanga TikTok yo teyagala bintu biwanvu ddala. Kakati mu nnaku eziddira okuziika n'okusingira ddala nga bakyali awo we babeera bakumidde olumbe, abakulu b'ekika banoonya ekiraamo ky'omufu oba oyo omuntu alina ekiraamo. Omuntu oyo bwe yeesowolayo ddala n'avaayo ne yeeyanjula, ekiraamo kisomwa okumanya omufu nga bwe yalaama. Mu kiraamo omwo mwe mubeera ebintu omufu bye yayagala abantu bamukolere ng'avuddewo, awamu n'okulaga abaana eby'obugagga bye oba engeri yonna gye yayagala ebintu bye bigabanibwemu. Omuntu yenna okukola ekiraamo wano mu buwangwa obwa Buganda, omuntu yenna ng'anaalaama oba ng'anaakola ekiraamo, waliwo ebyesimba ebitunuulirwa, ensonga enkulu ddala. Okugeza, alina okuyita mikwano gye egy'emmizi oba abooluganda nga basukka mu omu. Abo nno be babeerawo awo era be bawandiika byonna by'aba ayagala okulaama, era ekiraamo nga kiwedde abo bennyini baakyesigisa, mu butongole baakikwasa. Abaakibeesigisizza ky'oba olaba nkugambye nti ayita abo ab'emmizi, kubanga aba akakasizza nti beebo bokka abanaasobola okukikuuma. Era mu bantu abo ababaawo mu kulaama, oyo yennyini gw'ayagala okuba omusika we ne nnamwandu tebateekwa kubaawo ng'alaama. Ate era ne mu abo ababeerawo ng'alaama, oyo gw'aba ayagadde okuwa ku by'obugagga bwe oba ku bintu bye ebibeerawo, abibaweerawo ng'akola ekiraamo. Noolwekyo ne mu kiraamo n'akiraga oba n'akirambika. Kale katugambe nti omu ku bo amuwadde ekibanja, ekintu ekyo ateekeddwa okukikakasa n'endagaano ekimuwadde bwe kiba kisoboka nayo n'eruma. Omuntu alaama asooka na kunnyonnyola buzaale bwe bwonna n'abulambika n'abumalayo.
katugeze nze Bosa neddira Ndiga ndi muzzukulu wa gundi ndi muzzukulu wa gundi ndi muzzukulu wa gundi, nva mu nju ya gundi, nva mu luggya lwa gundi, nva mu lunyiriri lwa gundi, nva mu mutuba gwa gundi, nva mu ssiga lya gundi, nva mu kasolya ka gundi. Ebintu ebyo byonna ateekeddwa okubirambika mu kiraamo kye, abirambika bulungi. Kati olwo n'alyoka azzaako ezzadde lye ku nsi, bw'aba alambika n'alyoka azzaako obugagga bwe bw'aba akoze ku nsi oba bw'aba alina ku nsi, obwo nabwo n'alyoka abulambika bulungi nnyo nnyini ddala nga akola ekiraamo kye. Ebintu bino nno tebyetaaga kubuusibwa maaso olw'ensonga byebyo ebikulu ebitunuulirwa ng'omuntu anaakola ekiraamo oba nga anaalaama, era bitunuulirwa nkaliriza okufaananako alagirira omusota. Tegedde? Awo ate n'alambika bakyala be oba mukyala we, kubanga jjukira edda abantu b'edda babeeranga n'abakyala bangi, naye ne mu nsangi zino mulimu abantu nga alina abakyala abasukka ku omu. Kale olumala ekyo n'alyoka alaga bw'ayagala eby'obugagga bwe bugabanibwe, n'alyoka ayatula omusika gw'ayagala oyo anaamusikira. Oluvannyuma akakasa ebigambo bye n'abissaako n'omukono oba tukiyita ekinkumu ng'akabonero nti ye yennyini y'abikoze eki, y'abyogedde. Kale n'abo abamukozesezza ekiraamo ne bamujulira nga nabo bassaako emikono. Naye weetegereze kino, omuntu alaama ateekwa okuba ng'ategeera bulungi, aleme kumala galaama mu ngeri etali ntuufu. Era singa ekiraamo kisangibwa nga kyakolebwa mu ngeri ya bukyamukyamu nga tekyagoberera ebyo, omukulu w'ekika alina obuyinza obwenkomeredde okukigaana. Alina obuyinza obukigaana, n'olwekyo ne kitayitamu kubanga kiba tekiyimiridde olw'obutatuukiriza bintu bifaananako bwe bityo. Tujja kukomawo mu kitundu ekirala tubannyonnyola obuvunaanyizibwa bw'abantu abo abateresebwa ekiraamo mu buwangwa. Tukyali ku mukolo oba ku mpisa yaffe ey'okwabya olumbe. Kakati olumbe luyita mu mitendera, waliwo kye tuyita okutambuza olumbe. Ebintu ebyo byonna tujja kubibagamba, naye tubiva ku mungaali akatogo. Mutendera ku mutendera, goberera tunaddamu tunaawuliziganya mu kitundu ekiddako. Mweraba.